Omuntu essanyu ligenda kubatamu omuntu eruweere wano mujja ddiwulira day of freedom. Oluyimba olwo Namatovu Noola mwe yayita okuwangula obwa pulezidenti bw'omwaka ogwasooka ng'awangula Bosa Haruna Kagulumpaali. Byali ku Satellite Beach Mukono, poliisi neggalawo ekifo ng'ega nti abantu bagenda kufiira wano bannange. Okiwulidde? Okuva olwo eno ensi n'etandika okwatika. Bw'ogibulamu gwe weka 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 bakunyumizanga bunyumiza, tewebalamu bantu balamu nga tobaddeko mu Las Vegas. Aya alumbye kakati yekifanfumita basebo ne bannyabo mu njawulo y'abafumbo. Tuli ready? Ndi ready nnyo. Ye hit ye gy'agamba bw'agikoona. Eyo njewulira yantwaza ne kalangala. Obuuza. Mwami wange mutima ndi munyiivu, lwaki nfumbanga eyange n'ogindekera? So nga nze mbeera nninda ggwe tulyoke tugirye kuba eba mpoomu. Ne nninda omwami nti okomawo eno, laba butuuka ku kyanga sikulaba. Nakati yineekedde ku kyoto, nze ngibugumyeko mpaka lw'onodda. Nonninze ekiro oluusi nsula bweru, nga nkulingizaako kyokka ne nkoowa. Nze kati webituuse nze ŋŋenda ggiga, kuba ebirungo bye ngiteekamu bigenda ggigaza. Si kuguno omuzigo ogujjudde muno, anagikombako okulu n'agenda wulira. Nze nninze nkooye, kyemmanyi okuva ku nkya ggwe leero onoonya ttemesa. Kyokka ndabye n'omusajja atamatira bannange. Saamu munnange nkusaba onnyambe, ne w'olaba ndaluse ekkwana olinzita. Lwaki tonnyamba n'olimpeeza ebyalo ne mbikuwa n'obirawuna? Mazima ndi bubi nnyo oba nsaana na ccupa, n'olyoka ogimpa nga tompimira. N'ompita bebi nga nze nkuyita hani, n'onneerabiza omwami azunga ne Vicky. Nze tanfaako okuba bukyanga agenda, eyange yeewumba mbeera mu bulumi. Nakati yiino ndeese empumbu, nyamba ogifuuweko nsange nadda ku nnakyo. Awo nno w'onaava n'oginyumirwa maama, sinakindi ontwale nkuube ku nniya. Nze njagala ontuuke ewa Mulemedda, n'ensulo obotole nze nagumye dda. Onaatera otuuka nze sikulimba, kuwulira nga n'enzigi zeggudde. Weeyingira nnyo, lyawuli teweepimira. Kyokka Saamu wange bukyanga ndaga nze wanjunye dda. Naye bannange tusula bubi. Jeje ekisinga otukooyesa ne tukuwa batuwa funduukululu. Tuwe tulyeko katono katono. Naye bagenda kuwa funduukululu. Kandikookeyo kane kano. Ate abadde alowooza. Oba nkayimbira nedda mbadde sinawamala, just mbadde nkyasika ku mukka katono. Oluyimba lwetayiminga. Si kyo. Luweddeko? Sula, oluyimba luli timed. Lubadde luwedde. Ensi. Nedda tugamba kati bw'oti gwe obanga owulira nti omwana ono omusigaddemu Luweero Nimrod. Luweero Nimrod time ebeera nnene. Nakibanyogera yesterday. Wano teruggwayo. Naye Luweero oluyimba luggwayo bulungi nnyo nga bw'alwagala. Oyo ekifanfubita. Naye nga mulekerawo tuwa fundukulu lyana tulyeko katini katini tuyoye okudda. Ne buli wampa n'enzikuta n'embooga. Ngamba ki kizizaye. Nze kyenva nakkiriziganya ne jjajja Kakukunadde. Owulire. Mwafunye omugongo. Awo kiri ayitayo toofa. Seyagaliza omu. Teyagaliza yekka. Ayitayo toofa nanga toofa jangu oyambe. Kiganye. Nga kiki ekyo ekigaana? Byombi waliwo okubeera nga nzikuse naye ng'ate gwendi naye ye akyayagala. Mwewolereza obunafu bwammwe obwo obubasumba. Era bunafu bwe Twaliza mu muli. Mwewolereza. Mwewolereza, mwewolereza, muddukira. Tetusobola kubeera banafu, tuli ku international level. International yani. Owa, tunalaba tusaanuukira mu kibuga. Omwana yagamba okuggyako okuddugaza embalaza, naye tolina ky'osobola kukola ku kibuga ekyo. Tosobola kukisengula. Mwewolereze. Olwo lwokiruli. Nange eyansoboleranga jjajja ono bayabulirawa. Kampala mu kooti ex wange mwagenda okulya mpozi ngayita Paul Job Kafeero. Las Vegas era Kampala mu kooti ex wange nalumba. Ab'ekika bekyayo okubattira ab'enju era ne basaba ekika kikuŋŋaane bannoonyerezeeko obugagga gye mbujja tingagga wadde mu ngeri emenya etteeka basoose ku mwami yafa mu gw'omwenda bw'engeri gye yafa tyasansaba mu nju neyaseeko enfa y'emu gy'afudde olwatuusaawo ne ssenga n'asituka nonnangira nti nze okumuloosanga ennyo ne simuganya nti yeebaka atuule nemutawanya ekiro binaaba byo olwatuusaawo ne Tomu n'asituka n'akambuwala mu guloboozi obukambwe ennyo tikaali muwuulu bye bimuyambyeko bimusombera abawala buli bwagwawo bugendo kyanga ye yakuse ddadda abawuliddeko ewaka oluyogaano gabadde mayembe gawaabira ab'enju tususe okugawa obuto obuteetuuse nafe abakulu tewengayo omwomu miitingi yabadde gyekwata omuliro nange nannyini galeeta mwe byankwatidde ne mbakakasa amayembe gabatigomya tinze yagaleeta gakyansaba abantu nembeegayirira omukadde w'oluggya tiye kakaddi agirayo yeewaayo omukadde yakangwadde ku myaka gy'emikadde ennyo nangoba n'enzo okumbunya ebyalo taata mbwe ebigambo bye yakuteterina what's this nzalukise n'afuluma abawuliddeko ewaka oluyogaano gabadde mayembe gawaabira ab'enju tususe okugawa obuto obuteetuuse nafe abakulu tewengayo omwomu miitingi yabadde gyekwata omuliro nange nannyini galeeta mwe byankwatidde ne mbakakasa amayembe gabatigomya tinze yagaleeta gakyasaba abantu. Obudde abalina butono wano nebeera nga nnyuka ex wange n'ekifanfumita bebaabika mu lie or die. Kakati tugenda kubateerako oluyimba lwa African song baluwulire tukuleetere abaana abalenzi. Tulina mwana mulenzi Chuma alina